Bebe Kulu atabukide Abitex neba promoters abalala ngabalumiriza nti no bebaviriddeko kubera nga bamukuba obuchupa wali ku kivulu kya Sindi ekyabadde e Lugogo. Agambye nti no Abitex gyevuddeko yagenda ku TV natandika okudumira abantu mbunno batandike okukuba Bebe Kulu ne banne abayimbi bonna abali mu NRM obuchupa. Era yagamba nti no Abitex neba promoter banne bebaleteddewo embeera eyo yonna yonna ey'okukubwa obuchupa. Ba promoters bebayimirira ku TV, okay? Yali promoter Abitex ne munne bayimirira ku TV ne bagamba abantu nti mubakuba obuchupa. Bajjo. Era promoter Abitex n'agamba abantu nti asaba abayimbi bwe bati ne bajja bakube ki obuchupa. Ate agamba nti yakulira ba promoter wa e Uganda. Ekyokubiri, wakati wange n'abalaba interview eno, ffenna tukimanyi nti n'akakabondo, waliwo obubondo bubiri, era obubondo obwo buli organized by the same promoters. Okay? Waliwo ba promoter basatu, mbamanyi bakola ebintu bino olumala ate ne badda ebbali ne basika eriyo ewa muzeeyi. Bebe Kulu takomye okwo. Abawendulidde poliisi mwetandika okubakyajinganga millions 5 bweddu mbu buli promota anaategekanga ekivvulu tugeze akitegese Lugogo mbuno abayina okusasula ssente ezo okubeera nga bamuwa protection emala mbu bamwe n'abamu ku basajja mu poliisi nga bambadde leeya babeere nga bayimirira mu bantu okulaba embeera bweyimiridde okulaba embeera bwetambula basobole okukipinga peace mbuno we banalaba nga akanyuga akachupa oyo nga bakwata bukwasi batwala mu kkomera. So advise you wa Uganda police badire bateke o receipt ya million 5 nga buli promoter ainoze sasura nga tanakola kivulu ekinene ku magnitude eyo. Eyo receipt ejanga kusinzira ku bantu ba omuntu asubira. Then waweo security organizations baletenga abantu baba planting nga baba sasudezo send wanted chilinga bona dira maji noja ya abantu bisatu, okay, kubanga buli omwezo kumuwa mutwalo ogolo ogwa evening yeyo nene bambala leya, okay, babere mu bantu maso kuba just a maso ka wabera chi akavyo wanted. So boba planting mu kitegeeza nti no boba jabba kwata direct wanted bajabba kwata direct mu bantu omutwalo bo planting amu abantu ebisatu wano maso era maso wabera abantu nga 15 bibili abala babera mabega kubale mabega tuwaba de obuvuyo mabega tuvayo chinene chili awo tuwaba bana babera bera maso. So security obo jimani nze maso awo. Echo kubiri nti no ba oyambye ko ne bino bano babba masimu bano bakuba bantu because mu bivuru byaffe bibera mu Kampala bakuba nya abantu babba masimu okumenya kwe motoka oba oyongedde security waggulu. Agambye nti nno embeera eno abadde agiraba enfunda n'enfunda naye nga anoonya amagezi gonna gonna aganaakolebwa okubeera nga embeera eno eggwaawo ey'okukubwa obuchupa era nga yeyo solution gy'aleese okutaasa abayimbi ba NRM okubeera nga bakubwa obuchupa nga buli kivvulu kyayimbako bamukuba obuchupa. Oli ku Uganda News Updates, kyoba oyina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale eddala, sigadde nze Roger Maloboozi.